Nabagambye okuwangaala kuyamba nnyo. Mpangalidde mu byobufuzi bya Uganda, natandika nkyali muvubuka. Bano bonna tewali ayinza kunnimba kubanga mbamanyi ekiro n'emisana. Kati kyebagezaako okulaga Abannayuganda ate kikontana ne kye baali boogera, kubanga erinnya lya Mao nga teribava ku mimwa, nga buli lwe bukya Mao. Kati ne bagenda Mao waatali, era kati bakyali mu buzibu. Ekyo ndowooza kiyinza okulaga Abannayuganda nti Mao si kyekizibu, wabula bo bennyini be batambula n'ebizibu byabwe. Mu kulaba kwange era ne Kabaka yakyogerako nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo. Kati bali mu kubaza balinda weevu eddako kube bagezezaako okukola eyaabwe, tesobola na kuyimuza kaato. Kati bali mu kubaza. Olumu baafulumya ekiwandiiko mbu Holy Alliance, ng'ekifo ky'obwa president bakigabidde President Museveni abatali kulonda, ate nga bo bagamba bafulumya nakyemalira. N'olwekyo era tugenda kulaba bingi bye tugenda okulaba. N'olwekyo kino ekisinde oyinza ogamba nti tusabire bananyini kyo, naye nze ndowooza tusabire Uganda, kubanga mu DP wano twabalina nga Mao kyekizibu. Batongooza n'ekibiina Kisuubi, ne tubawa ne tikiti za DP ne bawangula ne bagenda mu Parliament, naye nga ku bwa president tebampagira, bawagira Kizza Besigye. N'olwekyo osobola okweka emizeejo, naye watuuka ekiseera bagamba nti ekanzu ebika empale ey'ebiraka. Kati amazina aganyumye ne basitula kanzu, kati ebiraka tutandise okubiraba. Ekanzu eyali ekwese empale ey'ebiraka, kati ekanzu bagisitudde. Kati abantu beebuuza nti bulijjo empale bwefaanana bwetyo, olabako ebiraka nga ne kala tefaanana na kala y'empale. Waliwo ekiraka kya green, kiraka kya yellow, kiraka kya blue, ekya red. Kwegamba oluusi obulwa n'ekyokukola n'ogamba nkaabe oba nseke, naye katusabe busabi, kubanga naye wekinaggwera nga buli omu akkiriza nti DP yekutte ekkubo yennyini ettuufu, kubanga etegeerera ddala nti okufuga Uganda olina okubeera ne pasenti 50 n'ogattako akalulu ne wekaba akamu, awo ofunire obuyinza. N'olwekyo pasenti osobola okubeera ne pasenti 40 ku buli 100 n'obuguumirira, naye nga tojja kufuna buyinza. N'olwekyo bulijjo ffe tubadde tubuulirira Abannayuganda nga DP nga tebatulabawo. Kutandikira ddala mu myaka gy'enkaaga twabuulirira ab'Emmengo ne tubagamba nti UPC ejja kubatomeza, ne bagamba oyo Ben Kiwanuka Ssenkagala yeekagala, tawa Namulondo kitiibwa, biki.
avoola obwakabaka naye bwe byaggweera nga bafuuse nga abalowooza nti Goonya esobola okubasitula kubasomosa. Goonya eba emanyi nti esitudde ekyeggulo gw'olowooza ofunye lifuti. Era wekyali mu myaka gye6 kati Goonya yali ebalya nga Beeni abalaba gamba nti era akanaafa tekawulira ng'ombe. Ku luno ate DP ebalabula ti n'essaawa y'emyaka egenda mu maaso. President Museveni akimanyi nti emyaka gye gigenze, ky'oba olaba nti buli kiwandiika ateekako n'abazzukulu. Naye Uganda ekyuka etya? Wekyuka mu kavuyo ffenna tufiirwa, naye wekyuka mu mirembe ffenna tufunamu. Tuli basanyufu nti kati olulimi lwe twogera buli omu alwogera, era ne mu kutongooza ekisinde ekyo nawulira boogera olulimi lwa Norbert Mao. Balinga nga abalina notisi zange nga basoma dialogue, transition, constitutional reforms, electoral reforms, national reconciliation. Ebyo byennyini buli omu byayogera kati, kubanga tuli sure tituli ku mulamwa. Kuviira ddala mu myaka gye6 tetuvuddenga ku mulamwa. Kyetwogera nti kasita ebiraka kati Abannayuganda babirabye, kati abantu ngaabo tobayita ku mukolo gwo, kubanga tebasobola genda ku buko, kubanga basobola okwonoona omukolo. Katubasabire basobole okwetereeza, kubanga twali nabo tubamanyi, naye nga fe kyetuvuga kye bayita big picture, nti okukyusa Uganda weetaaga President Museveni, ate weetaaga kwogeraganya naye. Kati gwalowooza nti ojja kikola wekka, pozi ng'okikoze bweru wa constitution, awo nja kukaanya naawe. Naye kasita ogamba nti ogenda kukolera mu mateeka, tukwatagane oba mukiraba bubi, naye nga ejjinja omuzimbi gye yali akasuse kati yatadde bwennyini okusobola okunyweza ekizimbe, era kyekibiina kya Democratic Party. Siyinza kumala budde kwogera nnyo ku bantu abo, naye nga oluusi bisesa, oluusi bikaabya, naye tebinyiiza. Tebinyiiza nnyo. Yes.